Yo, mwanya ne dobozi bamita Arafat Sosh. Nanze okutu sako ensonga zetuna olero maulie gafe. Wawula nga sinatande kakugusa ensonga zetuna olero. Nyongero okubwebaza okutubererawo ku mukutu gwaffe ogwa Uganda News Updates. Lero tugenda tandika na maulire ga mwana muwala Sheebah Karungi. Sheebah Karungi amanyikidwa nnyo nga Swag Mama, nga mukubi wa ndongo mugwanga wano. Swag Mama ono muntu brandi nene nnyo, singobo jiwadde obudde ndoza sifa mugwanga gye tunaonga brandi esinga ndoza familiarities gwe tunawo mugwanga ye Sheebah Karungi. Sheebah Karungi tuze tumulabe banga lyonna okubira ddala mu nga mu 2007 eyo Sheebah Karungi ng'ajja akuba endongo. Nawe wawo wadde Sheebah aludde mu industry tabaddeko mu bintu bya ntalo nnyo. Sheebah jasa abaddewo ng'atuwa omuziki ngera we yeyamutuweereza. Naye obukeredde akawungezi ka leero nga tufunyewo amawuli naffe agatukanze. Weewaawo twali twagawulyako dda naye gongeddo tukanga olw'omusajja okuvaayo gwe twalefuta suubira yadde naveri n'agamba nti Sheebah muwala we. Lwaki ovudde essaawa zino? Nvuddeyo kuga Sheebah ategeere nti mwana wange sigamba nti nvudde lwago kuba nti ali sireevu. Sigamba nti oba nina kye njagala nnyo wabula njagala ategeere nze kitaawe ategeere waabwe masindi kitundu gundi ebamuzaala kikakye kuva ne leero waali bwaba badde tamanye kikakye nduwante omusayigi omusayigi nduwante era Karungi aba amanyi nti ye musayigi kubanga nobwabanga taze gyendi kubanga munoonyeza mu kaseera kano naba nga taze gyendi kati ye abe ng'amanyi nti wante. Omwami ono ye Swalik Nyakana Lieutenant. Lieutenant ono yali majje ga wano ag'eggwanga Uganda nga yali muweereza wa gavumenti ya Mwami Museveni. Naye Lieutenant we yavideyo n'agamba nti Sheebah mwana we. Kintu ekyo kyatukanze nnyo ne twebuuza Lieutenant alijja atya nga Sheebah jjo juzi wano twabibalagako sofe mabega kawo nga Sheebah agamba daddy we yafa ne yafa muzaalukuse. Naye ate we twakaedde olunaku olwaleero ng'ate waliwo jjo tugamba nti Sheebah mwana we. Lieutenant Swalik Nyakana yavuddeyo n'ategeeza ensi nga wayagala bagende ku DNA test bakebere omusaayo gwe ne Sheebah nga wabula tajja kukoma oku yayagali ayongerowera ddala obujulizi nti yagenda okugenda mu lutalo ng'alese mama wa Sheebah amukozi olubuto lwa Sheebah bali mukwano bagwa mukwano n'aleka mama wa Sheebah ngali lutalo lwa Sheebah ne bagenda mu lutalo. Olutalo olwo yali mu NRA Army nga yali komanda yali agenzo komandinga so yagenda okudda nga Sheebah ngera omanyi oyutu yeutalo nga Sheebah yazaalibwa bawukanye ne mama we ne kati ndoza ye yagenza okudda mwe wakeeyo fumitiriza nalabira ddala nga Sheebah ye mwana we. Sheebah ensonga zino yaziganye yazeesambaze ye agamba bwati Sheebah agamba daddy we yafa mu kufa kwa daddy we twakimanyi ekyo bannaaye abali batufollowinga by the daddy we Sheebah yafa ne tumuziika. Twali yera twabalaga amawulire agali kagenda maaso mu kuziika ne Sheebah yayongera okukkatiza nti daddy we yagenda okufa ng'amaze omwegaana n'agamba Sheebah si mwana wange sizala baana balinga Sheebah era Sheebah nayongera okukiroganya nti Sheebah daddy we ye yafa tamumanyi. Ne Swalik Nyakana ono yalemeddeko ensonga agala zigende paka ku musaayi bakebere DNA owaayi gwe muli weebuuza ki kituufu omwami oyo nannyini Sheebah ye nannyini mwana oba wabula twagezezzaako kwagala okunoonya ku mama wa Sheebah weewaawo yaganye otuwa ku mawulire agaliwo naye nga ffe kye twategeddeko nti kyekyo ye Sheebah agamba ensonga yazeesambaze taliyo omwami amwesibako. Kakati ensonga zino tugenda kuba tuzifollowinga mpaka gye zinaggweera tugezeeko okulaba ekituufu era saidi ejja okuba entuufu tujja kuba tugibatuusaako. Sheebah bw'anaaba nga ye mutuufu era tujja kuba twongera obamanyisa. Nyakana bw'anaaba nga ye mutuufu era tujja kuba twongera obamanyisa. Bano tuyanze nnyo tuyanze sigadde nze Arafat nga ndi ne bossi wange Roger Maloboozi Noah on set ne manager Jonah Pulo.